Bannayuganda bulijjo twekwasa nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tatubuulira kiddako, tatuwa kiddako, kati yabawadde ekiddako n'abagamba mwekalakaase. Gwe bw'oba olaba embeera gy'olimu nnungi, at least weekalakaase olw'abantu be baawamba. Gwe bw'oba olaba nti owuwo taliimu mwe be baawamba, weekalakaase olw'amalwaliro ge tugendamu nga tegaliimu ddagala. Weekalakaase olw'enguudo embi ze tulina. Funayo ekintu kyonna gwe ky'osinziirako okulaba mu ggwanga mw'oli embeera eri etya, kyokyo ky'ojja okuwa amaanyi, weekalakaase olw'ekyo. Kati bano Bannayuganda baawulidde omulanga gwa His Excellency ne basitukiramu, naye newankubadde basitukiddemu ne basimba, waliwo n'abaagaanye. Kati twebuuza, bw'ogamba nti oli wa struggle naye ng'ate His Excellency bw'asituka n'ayogera, toteeka mu nkola oba ki, era ebigendererwa lwo biba ki? Olunaku olwaleero Bannayuganda basituse mulanga gwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bagenda ku makubo ne batandika okwekalakaasa olw'embeera gye bayisibwamu, kubanga tujjukira Museveni yakyazizza abagenyi be ab'enjawulo, yaduumidde Bannayuganda okumwenya. Naye Munnayuganda olina ensonga wano ekumwenyesa, lwaki tetukozesa omukisa ogwo gwe tufunye olwaleero ne tugenda ku makubo? Tekikoma leero n'enkya muddeyo n'oluddako paka bwe tunajjako nakyemalira, kubanga nkimanyi ebituleetera okwekalakaasa bingi ebisobola kuggwaayo. Okulaga obutali bumativu bwaffe nga tusimbamu ebitooke, okulaga obutali bumativu bwaffe, era kampeyini n'etongozebwa nga yakutandika lunaku lwaleero. Bulijjo ababanja His Excellency Bobi Wine eddoboozi era abagamba nti akalulu tekajjaako Museveni nga sibalengera ku nguudo, nga sibalaba ku nguudo. Bannayuganda njagala okibategeezaako nti mulinga ente, sibavumye ndese kyakulabirako. Munnayuganda alinga ente. Ente olw'okuba eba yamanyiira okubeera ku nkondo wano, ente ne bw'olijja n'ogisumulula, olw'okuba mu mentalite yaayo mulimu ekyokuba nti nze nnina kubeera musibe, teritaggulula yadde ebigere ebitaano okusukka weeriira omuddo. Ente yamanyiira okubeera ku nkondo, ne bw'oligisumulula olaba obeera asobola okutaayo eyegenderireko ewala, era eryetooloolerawo, kubanga mu mentalite yaayo mulimu ekigamba nti nze nnina kuba musibe. Kakati nammwe Bannayuganda omumpembe Yoweri Kaguta Museveni yabaliisa mentalite y'okubeera abasibe, yabafuula okubeera nga mulina kubeera ku muguwa. Yensonga lwaki neewaba opportunity ey'okwesumulula mutambule, wallahi ya Mungu temusobola gikozesa. Omusibe singa alitya nnyo wadde oba kyaki wekkomera ne bw'alimuwa ebisumuluzo nti biibyo sumulula genda, wallahi ya Mungu aliremu okwesumulula. Munnayuganda muntu muzibu nnyo. Munnayuganda omusirikale bw'amukwata n'amugamba nti genda, wallahi tasobola kugenda atya. Kyokka ate Munnayuganda omusirikale bw'amukwata namga yimirira adduka misinde. Eva ye Munnayuganda buli ewabeera opportunity emujja mu busibe tayagala gikozesa. Kyokka ate weetali lwayagala okujjayo n'agwa mu buto ng'omusirikale wanakuga agenda, akuwadde omukisa genda, n'otya n'ogaana okugenda. Kyokka ate lwakugambye yimirira n'odduka emisinde, then oyo ye Munnayuganda. Mu mentalite ye mulimu ekyokubeera nti ye alina kubeera mu buwambe. Yensonga lwaki ne bw'alaba ebisumuluzo ebisobola okumusumulula okuva mu buwambe tayagala kubikwata yeggulire, tayagala kubikwata yeesumulule. Yensonga lwaki nkugambye Munnayuganda alinga ng'ente eriira ku nkondo. Ente eriira ku nkondo ne bw'oligisumulula nkulayirira ojja gisangawo ku nkondo, kubanga kiri mu ntegeera yaayo nti nze nnina kubeera musibe. Naye Munnayuganda echanse ezizo n'emikisa gyonna egisobola okukuyamba okununuka okuva mu busibe, wallahi weegiri. Naye teweerabira nti emikisa egikuyamba okununuka okuva mu busibe giringa ng'akalulu ka loto. Akalulu ka loto waliwo batuuka ne bagamba nti osigazza point bweziti, bw'otuuka ku 0 point oba olina okuddamu okugula bupya. Sinakindi bakukwata ne bakufulumya kubanga ne ssente tokyayina. Kakati naye Munnayuganda ekiseera kirituuka n'ojula chances zino ennyingi zozoofiirwa, n'osuba chances zino ennyingi zozozannyiramu nga tewakyali mukisa na gumu
gwa kwenunula kubanga nakugamba nti yegwe ayina okubeera omusaale mu kwenunula yegwe ayina okweyamba okwenunula kubanga yegwe amanyi obulumi obungi ennyo gavumenti eno bwekuyisizzaamu yegwe amanyi bw'ogenda mu ddwaliro n'otasangayo panado yegwe amanyi bw'osula amaka yange osulidde ku kyenda kikalu ne kyegaaya yegwe amanyi fizi w'abaana wabula yegwe amanyi bw'ogenda n'okola n'okomawo mafaaya nga tolina kyofunye oyanjala ngalo tewali agenda kukununula kugirawo mu 7 nga si yegwe nabagamba mu lutabaalo luno tutambule nga buli omu atambula ng'ali yekka totunula mabega singa tuba ku lugendo ekiro buli omu bamukubiriza nti tambula nga totunula mabega lwa nsonga bw'otambula nga totunula mabega okitwala nti bannange emabega gye bali naye singa onaakyuka n'otunula emabega n'olaba nga tebali ogenda tutandika okutya olugendo njagala otambule ng'okimanyi nti gw'olina okutuuka era yeggwe akulembedde saagala obeeko gwe waddimu lya bukulembeze awo w'osinzidde weetwale ng'omukulembeze era weetwale nga yeggwe asinga okwagala enkyukakyuka waliwo bulijjo aboogera ffe tuli bankyukakyuka ne Bobi yatulemesa enkyukakyuka Dr. Kiza Besigye ye yali ow'enkyukakyuka omutuufu musajja yayambalanga ogusweta ne yeeyiwa ku nguudo this time around Dr. Besigye His Excellency Bobi Wine Lord Mayor Salongeri Yasirukwago be baduumidde kale kangambe gwe toyagala Bobi Wine naye Besigye bulijjo gw'ompaanira naye eno gundi agiri mu kampeyini Besigye bulijjo gw'oŋŋamba neno kampeyini agirimu gwayagala Lukwago neno kampeyini agirimu kitegeeza nti kabonera ak'essimbalaala bulijjo bano weekwekamu bwekweke naye ng'owagira mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni kubanga bulijjo ky'oyogerako kikuli mu ngalo gwe bulijjo ky'obanja kikuli mu ngalo bulijjo mmanja kagoye kakutippa osobole okusagala bulijjo mmanja kagoye kakutippa ondaga obunene bw'akabinako akagoye nkaguze nnyenyezaamu akagoye nkaguze nnyenyezaamu waliwo akabinja kagenda kakola emboozi Odinga ali eri aduumira bannakenya beeyiwe ku nguudo balaga obutali bumativu bwabwe ono Bobi Wine yabeera ku nnyonyi navayo ne mbabuuza oyagala Bobi Wine akole ng'Odinga naye gwe oli mweteefuteefu okukola ng'abantu b'e Kenya oyagala Bobi Wine akole ng'Odinga akuduumira ogende ku luguudo naye gwe oli mweteefuteefu okukola ng'abantu b'e Kenya bulijjo Bobi Wine ky'omubanja Odinga kyakola akikoze naye lwakuba nti gwe toli mweteefuteefu kola ng'abantu b'e Kenya tewaliyo muyimbi ayimbira mu nsi y'abakasiru nkiddamu tewaliyo muyimbi ayimbira mu nsi y'abakasiru omuyimbi ayagala okuyimbira abantu abawulira ne banyenyaamu kakati Bobi Wine gwe oyagala okole ng'Odinga abaduumire mugende ku nguudo ate nga mmwe temuli beeteefuteefu kola ng'abantu b'e Kenya wabula abantu b'e Kenya mubagulumiza amini Odinga mumugulumiza mwe mugulumiza Odinga ne mulema okugulumiza abantu b'e Kenya nti nga bawuliriza komandi y'omukulembeze nga bawuliriza firimbi Odinga gw'ogulumiza naawe omuyina mu Uganda lwakuba Odinga w'e Uganda aduumira bakimote Odinga w'e Uganda aduumira abakoowa abatannakoowa by the way nakyogera ne mu kuziika Jakana Nadduli ne mbagamba nti Museveni si kye kizibu kya Uganda Museveni si bwe bulabe bwa Uganda era ebintu by'eggwanga byonna ebitundibwa obuzibu si Museveni Museveni bw'atemula abantu obuzibu si Museveni Museveni bw'atongoza enguzi n'obususuzi mu mawanga mu ggwanga n'obutagaba keeki ya ggwanga kyenkanya okusinziira ku buli region obuzibu si bwa Museveni obuzibu bubwo eyakoowa nga tonnakoowa obuzibu bubwo eyakoowa nga tonnakoowa nosalangawo kukomina nga bwe nja kibalangira ekyo buli lunaku ekyokukomina ekale maama balifa balaba akaliwa ke balifa balaba formula gye tulina yakukolima naye bwe tukolimira yeeyongera kaddiwa ekitegeeza Mukama akugamba okukolima tekimala kyokka gwe akolima gwafa gw'okolimira akaddiwa
gwakolima gwazika abaana bo gwokolimira yabatta wabulanga ababe gwokolimira bo beeyongera kwandaala balamuza na ntebe ya ggwanga olw'obutamiivu bwabwe naye gwokola gwakukola ki gwakukolima mu bufunze munnayuganda gwatannakoowa wadde ng'oli mukoowu era nkutuumye omukoowa atannakoowa omukaawa atannakaawa omuntu ng'oli mululuza naye nga tonnakozesa ddala kubeera mululuza nga tonnakaawa kimala yeggwe munnayuganda gwe manya ekintu kimu nti yeggwe magulu emmeeza Museveni kwaliira kwetudde yeggwe magulu emmeeza Museveni kwaliira kwetudde era nga singa oneetegulamu katono emmeeza eyo esobola okuyiika munnayuganda olina tuluzi zonna ezisobola okukugirawo Museveni kubeera yali ggwe munnayuganda okuleeta Museveni tuluzi wazikozesa ezijjawo boto oleete Museveni nga ggwe omuweesi wa Museveni onkakasota ntosobola ssaanyawo Museveni emmotoka ya pulezidenti wa Amerika bagamba mbu teyitamu masasi yes bagamba tekubwa na bbomu mutesaanyizibwawo naye ggwe olowooza omuweesi waayo tamanyi waagikwata kusobola gisaanyaawo yes Museveni ayinza okuba wanjawulo nnyo w'amaanyi nnyo Museveni ayinza okuba nantameggwa Museveni ayinza okuba atakubwa naye ggwe munnayuganda eyaleeta Museveni mu buyinza nga ggwe omuweesi wa Museveni osobola otya okunkakasa nti tomanyi woolina kukwata Museveni kumugjawa oli n'abeera n'enkumbi naye ng'ewakaawe wabunye ensiko n'osanga omuweesi asiiba mu ssasa naye nga yeetooloddwa nsiko ng'enkumbi agirina era nga yagiweesa naye nga tamanyi butya bwe bagikozesa munnayuganda nkutwala ng'omuweesi aweesa obusimo kyokka ng'ewakaawo wallahi ya Mungu wazise then okuweesaako kuba kufudde ettogge munnayuganda tuluzi zonna ezikuggirawo Museveni ozirina naye maybe tomanyi ebazikozesa oba nga toli mumalirivu kuzikozesa olutalo lw'okwanunula okuva mu busibe si lwangu singa bata omusibe okuva eruzira olunaku olwaleero olw'okuba abadde amanyidde kawunga bw'alya ku ttooke ayinza okuddukana n'ebyenda naye tekimugaana kulya ku ttooke nti atya okuddukana ebyenda kubanga awo aba mu kye tuyita evolution okuva mu kino ogende mu kiri ng'omubiri alina gumanyiiza bumanyiiza nti wadde amatooke ngalidde n'enzirukana naye nja kugamanyira omubiri gujja kugamanyiira mpola kakati naye munnayuganda waliwo obulumi obuva mu kwenunula fine naye singa tetuubugumire kitegeeza tetugenda kwenunula ng'omusibe bw'atakkirize kulya ku matooke olw'okuba atidde okuddukana kitegeeza agenda gavaako ebbanga lyonna kakati naye munnayuganda atya okwetaba mu nkyukakyuka y'ensi yo nkulayirira tojja kwenunula atya obulumi atya repercussions eziva mu kweyiwa ku nguudo tojja kwenunula bannange tujja kufa anti omusajja ayinza otutta mufa bameka mu omwaka mufa enjala ekkalamujja bafa lwenda bameka abafiira mu malwaliro bakyala bameka abafa nga bazaala muli bameka abafiira ku nguudo lwaki temugumira obulumi obusembayo obw'okwenunula naye nga mumanyi nti bwe busembayo tetugenda kuddamu kufa manjoolo omukyala olubuto we lumuluma ng'ebisa bimuluma agezezzaako okusindika omwana agaanyi agumira obulumi bw'ekiso ne bamubaaga n'ekyo ekizibu kiveewo naye ataakiriza omwana kati gwe kitwale nti Uganda ye mwana atuli munda tumusindika agaanyi ne tutidde obulumi bw'ekiso omwana taatufeeko naffe ne tufiirwa obulamu wakati mu kusindika omwana munnayuganda tobeera ekizibu kya Uganda kakati essaawa eno yeggwe kizibu kya Uganda bulijjo ky'ommanja
nti kino nkirese kitadde ku ttebo ndagaako Bobi Wine kino na kino mulageeko ti bulijjo ky'omubanja akikoze naye oyagala Bobi Wine abeere ng'Odinga gwate toli mweteefuteefu kubeera nga bantu b'e Kenya mbuulira abantu b'e Kenya bakeera ne bayisiŋŋanya nti Odinga bamukwatidde mu maka ge olunaku lwe waliyo maandamano Azimio leader bamukwatidde mu maka ge kyokka ng'ate waliyo maandamano olabe munna Kenya kakati gwowa bamukutte toyina kyokozeewo kyokka nga bulijjo omubanja okubeera ng'Odinga ate nga gwe toli mwetegefu kubeera nga bantu b'e Kenya no munna Uganda as per now kati gwe kizibu kyo gwe kirwadde ekikuluma omanyi nabagamba abantu bangi babeerawo nga bozi endwadde ezibaluma nga bozi endwadde ezibasaanyawo omuntu ow'effitina ekiba kimusaanyawo endwadde emuluma ey'effitina yeba emusaanyawo omuntu omulogo ekiba kimusaanyawo endwadde emuluma ey'obulogo yeba emusaanyawo kyokka n'omuntu omunafu enjala emuluma endwadde emuluma yeba egenda omusaanyawo ey'obunafu enjala y'endwadde singa eruma omuntu omunafu ye yaba yeesaanyizaawo endwadde ey'obunafu nga yeri mu kumusaanyawo kaakati nammwe bannayuganda endwadde y'obutanyiiga endwadde y'obutasalawo endwadde y'obutabeera bamalirivu essaawa eno yeri mu kubaluma kyokka ate egenda basaanyawo kubanga bwaba kansa atuuse ku stage esembayo omusawo aliwo Kyagulanyi singa omumma omukisa ogukuba empisa eno wallahi ya Mungu kansa agenda kujjulula kansa agenda kujja mu budde kyekiseera ogumira obulumi bw'empiso osobola okusimattuka ekirwadde kye bayita kansa ekirwadde kye bayita kansa Yoweri Kaguta Museveni mulwadde aluma amuweese yemmwe abalwadde abaluma abaweese omulwadde alumye ejjiiko buli opportunity ejja kitwagala gikozesa ovaako ki osimba ekitooke oŋŋambye akalulu tekajjaako Museveni kyokka nze ntandise okukuteekateeka nkulage engeri gye bajjako Museveni naye ogizize then ondekedde option ki tukyavuma nnyo abakulembeze b'opposition nti bakola ne Museveni naye nga ffe kizibu nga bwe mwavuma Dr. Kizza Besigye nti oyo bulijjo akolagana ne Museveni nono mujja kumuvuma ngera bwe mwatandika omuvuma naye nga mwerabidde nti yemmwe kizibu kubanga Dr. Besigye kino kyobanja Bobi Wine His Excellency Dr. Besigye yakikolanga woko tuwaaka n'atambula yekka abakyala ne bavaayo ku kalweru hatukubisa tiyagasi anonesa emmere yaffe ffe bannange twagira ekyenena kye bayita Besigye hatukubisa tiyagasi emmere yaffe edibye ffe abakyala ab'omutonninnyira bwe yalekerawo bakubya tiyagasi kakati mmwe bannannyinizi kaline eziri mu Kampala mwavaayo mu buzigo obwo obugendamu amazzi kakati mwazimba anti Besigye yabakubisanga tiyagasi emmere yammwe n'ediba mwavaayo mu buzigo obwo obw'amazzi obuyingiza kazambi mwe bannannyinizi kalina zino taxi zenda mu kibuga eziriko kaki investments eziriko bali investments zammwe oba muloleza alingi oba mu basi za kalita oyinayo ezizo mugaana okugumira obulumi obumu oba olunaku olumu obummere obufumbi ogenda kulyako omutwalo gumu senga buba buweddewo ate nga wakyaliwo n'omukisa gw'okudiba naye omutwalo ogwo gumu ddala munnayuganda kugina emisolo egyekanamye gugenda kukukolera ki naye lwenzize nkununula empisa ekeeyo nkujjukize ffe lukola ebyobufuzi mukatale kaffe wa Ndegeya lukola ebyobufuzi mukatale kaffe wa Kiseka lukola ebyobufuzi mukatale kaffe Kaleerwe bannange Besigye alukubisa tiyagase omuntu tukola mmere ya leero kakati mukola ya wiiki mmwe mukola ya mwaka gwosa okumala ennaku 3 nga tokoze n'olya mwavaayo mu buzigo buli ayagala okubanunula gwe mukuba nga mwekwasa obusongasonga obutono buli agezaako bajja mu kinnya mulinga ng'omusota oyagala gutaasa gukubojja oyagala gutaasa gukubojja era olulala His Excellency Bobi Wine nentuuka omugamba naye bano abantu lwaki tetubata betulwanirira
tebafaayo kyokka be batubojja ku luwonzi ebiseera ebisya n'agamba nedda omusota obutonde gwabo kubojja kyokka nze muntu obutonde bwange kutaasa kakati saagala ttima lya musota oba obutonde bw'omusota bukyusa obutonde bwange but Ugandans bwe munaasigala nga mwebase tugenda bayimbira nti golo yeebase yeebise bikutiya mujja kusigala mu tulo. Imagine oli munnabyabufuzi n'ayitako waakolera amujjukize ti bannange eggwanga livunda ne bakubayo butiya gaasi waliwo ne yagamba gavumenti etugjeewo omusajja ono emagere musajja atumazeeko emirembe ne batandika Museveni bamuggyako obuvunaanyizibwa nti lwaki okuba abantu tiya gaasi Besigye temuleeta eno bantu Besigye temukola naye nga Besigye ali mu kulwanirira wenunule Besigye musajja mugagga Besigye ne bw'ataddamu kukola emyaka gyasigazza ku nkyasi asobola okulya ne bazzukulu be ne balya nga tebakoze ne bazzukulu b'abazzukulu be ne balya nga tebakoze naye akulumiriddwa temutuleetera byabufuzi wano mwonoona emmere yaffe fe abakyala batonninnyira emmere kakati etuddiryeko oba bakazi tulya mmere ya leero kati mulya ya wiiki mmwe mukola eya wiiki mukola eya wiiki mukola eya wiiki bantu mmwe mulekeraawo okubojjogola abantu abeetegefu era abamalirivu okuyimirira nammwe ate firimbi bwe mugiwuliranga mugirangawo era gwe abanja Bobi Wine okubanga Odinga nkulekera ekibuuzo gw'oli mwetegefu okubeera ng'abantu b'e Kenya Tongwa yeekolera geegange